is a little bit of a good one.
Manyaga ngeze Faizo Muhammad van Peter Strongman ndude mupira miaka makumi ana ndi administrator ndi mu administration miaka makumi ana groominza abana banje abafudde naye kubana bonna benda bya bafudde side ndabye kwa abana babiri ndabye college daira nono Moses Oloya naye abasinga tebafayo ku disa community naye Oloya this is aziza community Babana, Banju, and Wadavana, and Bakulu. They were Ravana, but the Sirabangaku, they soon began to buy some of the community of Lukuba, Mupira Jokuva, Abana Basinga, Bavano, Yerava Kuchsawichino, Echsawichino Nachiwani Rida, Randikulandi Bodi, Nengazako name Bulida Nefufa, Tibak to get up Funa, Echapa. Mujemu tereze chisawe chino na hepa kakati ndaba anti tetuna batu kila bulungi kanso enyini tena atu kila fufa bulungi kubanga bali mukanso mubisere ebyo leti dairabi ya fa batu suubi za anti echapa kasta chifuruma kubagambe echapa chifurumi echa freehold bajema tereze chisawe chino bachikole nga stadium A community ya walukuba kati weri kino ekintu kya mwaka kya buli mwaka omwana ono asambidde weru era kuba legends baze kulaba aze paka waka tuse waka naja nankyalira ne banne baze ne Yasini baze ne Brian Omonyi bonna bayita mikono gyange era kubayita mu national team nze nabayita mu national team ngali mu national team Nabatu wala mwanda 20 wanani Brian Omonyi ne mpande mpande jola basamba nabalala nemba teka mu national team kati na mafuka jebali kati so era tournament ku community ebanunji tunonyamu abasambi nange nchali administrator naye wali abasambi benda byemu abasola kusamba mpira mu ligi zinja kati eastern fetu singa kuba na abana balungi banji nyo naye nga singa bajja nze nkugambye ndabya ko babiri bokka mu Eastern Dennis tugezaako nnyo naye mugamba naye jo yankubide simu ng'agenda busia simanyi kyagenda kukola yo ewaabwe naye nga wano Oloya kyakoze kigenda kuyamba kati abalala basigadde abali bwenu abasambidde Eastern bajje bayambe buli omu agende mu kitundu kye oba Iganga oba Bugiri oba Tororo oba Mbale Wasoroti, tujye tusitule mupiira mu Eastern. Eastern, abasambi bonna abasinga balungi bava mu Eastern.